Amanda Kalema nsanyuse kulaba abalungi mwenna nsanyuse okubalaba. Simanyi lwaki waliwo abamu abajja naye nga amannya gammwe tegaliina wano nga tegalabika. Muganda wange Wahab, you're welcome. Nsanyuse okulaba. Brenda, you're welcome. Abdulhad, you're welcome. Margaret, Zainab, Nachi, bamikwano nsanyuse okubalaba mwenna mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Mwebale kujja, nsanyukidde ddala okubalaba. Olunaku lukyali luwanvu, tetunnaba ekiri mu lunaku lw'olwaleero. Share the video. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Share the video. Nsanyuse okubalaba mwenna. Waliwo muganda wange ali Bunyole eyo, erinnya Muwonge oli Bunyole eyo, mutabani w'omulwanyi okuva Eruweero. Nkutumidde muganda wange, oli eyo otumbula n'oteerako abantu bonna ne bawulira. Nkutumidde mukwano, ntumidde mwena bannayuganda abateerako abantu ne baŋŋamba waliwo gwe baakwata, poliisi yamunona erugala ku firimu ku kikaali. Erugala kuki? Awo bamukwata ne bamutwala kuwogganya kuteeramu bantu. ASP Asiimwe Bible and Politics bamukwata abeerawo Olugala ne bamutwala ne bamubuuza gwe yonoona abantu. Bane mwebale nnyo, mwebalire ddala. Mukama abawe omukisa. Mwebale okujjanga ku ssaawa bweziti buli lunaku. Nange enkola kyonna ekisoboka, era bwe mba sinaba kufuna ssaawa ya 9 mu pulaani zange nga sinaba kugijjayo. Bw'onsanga mu kkubo ne nkutomera gwamanya, kuba ne ku poliisi ne bw'owaaba bakugambirawo gukusinze. Gwe lwaki oba oyimirira mu kkubo lyange nga nze mpitawo? Wamaba mikwano, mwebale nnyo, mwebalire ddala okubeerawo obudde bwe buti, essaawa bweziti. Mukama Katonda omulungi ow'ekisa abampeera omukisa. Olwaleero ennaku z'omwezi ziri 16 omwezi ogw'E12 omwaka gwa 2021. Wandiika ekitabo kya John anti mugamba mbuno mbuulira nnyo mu ndagaano enkadde. Waliwo abaŋŋamba wabula bannange pasita ndowooza gw'otegeera ndagaano nkadde. Mukakasa sibulira mu ndagaano mpya. Ate endagaano enkadde eyo yasingamu politics mungi. Politics ali mu ndagaano enkadde. Kaakati ate ne mu ndagaano empya Yesu najja ne politics, kubanga Yesu yali kabaka. Kabaka ye constitution ya Uganda yokka mu nsi yonna yegamba mbu kabaka taba politician. Ebyo babibalimba. Kabaka abeera politician. Tewaliyo kabaka atali politician. Yesu kabaka. Yesu yali kabaka. Era kabaka w'abakabaka. So kakati bikula ekitabo, wandiika ekitabo kya John chapter 12 from verse 1. Gweva ku verse 1 okisome kyonna. Nze ngenda kuva ku verse 9 okutuuka ku verse 11. Kati bino byala ngenda byogera mbiyiteeyitemu gwogende. Waliwo omuntu omu yaŋŋambye, musajja gwe wagenze n'onjulizayuliza Bayibuli mu maaso. Kati Bayibuli yonna ngironda bulere. Yaŋŋambye osomeseza Bayibuli olinga agiyuzizayuziza yonna n'ogigonza. Wagiyuziza ne mugamba ndeka sinayuza ku Bayibuli, waliwo eyazookya. Tonsibaako kigambo kya kuyuza Bayibuli. So wandika ekitabo kya Yokaana essula 12 okuva ku lunyiriri olusooka ogende. Nze ngenda kuva ku lwa 9 olw'E10, 11. Ezo ennyiriri zijja kumala, ebirala nja kubyogera olw'obudde. Owandiike omutwe ogugamba bwe guti, tulina obujulizi obulamu. Kakati gwe omutwe togulabamu makulu. Tulina obujulizi obulamu mu nsi ey'omubiri n'ey'omwoyo. Bible and Politics byonna tugenda biraba. Tulina obujulizi obulamu obutambula. Ensi bwerabako. Waliwo ababutunuulira ne basaalirwa. Waliwo ababutunuulira nga baagala bujjawo naye nga weebuli. Nga sinagenda ewa kasooka nzijawo Maureen Skin Care yasooka aveewo bw'oba olina ekizibu ky'olususu. Waliwo omuntu eyaŋŋambye ne Nabbanja mulowoozeeko. Nedda, Nabbanja sijja mulowoozaako. Nalowooza ku Betty Kamya ne minisita w'ebyobulamu abo Bomba Taasi. Nabbanja sijja mulowoozaako. Nabbanja yeenoonye.
oyo ye bw'aba ayagala nkubira mpe ssente bo bali nabawa offer. So Morin Skin Care kyekyookuddamu ky'olususu. Ekirala bw'obanga olina ky'osobola okutuyambisa, njagala okubeebaza mwenna abayimiridde naffe mu nsonga eyo, ng'osobola okuyimirira n'abeetaavu. Tutagetinze nnyo abakadde abateesobola, abakyala ab'embuto abateesobola, n'abatalina yadde buyambi, abatalina kye basuubira mu sizoni eno. Tuyimirire nabo mu byokwambala, mu bintu ebikalu, mu byokulya, mu byokunywa ne mu ngeri endala yonna, ne mu kigambo, okubabuulira ekigambo, kubanga Bayibuli egamba Yesu teyajja nabyo, Yesu yajja na kigambo. So tubongerezeeko ekigambo ku ebyo, bategeere nti waliyo abasobola okuyimirira nabo. Waliwo abasobola okubabba naye ate waliwo abasobola okuyimirira nabo. Byonna tugenda biraba. Abasawo bulijjo eri wali akumamu abasawo omuliro amugamba supplementary twagitasa. Mmwe bulijjo mugamba lwaki abasawo ku luno balemeddeko. Supplementary yafuluma. Oyo omukazi bw'abanga nga ssente yazijjanjabamu atugambe nti bannaye ekirego kinnuma. Nakwata ssente z'abasawo n'enzijjanjabamu. Nze nja kusobola okuyogera n'abasawo mbagambe omukyala mumuleke yejjanjaba. Ate Uganda twafiirwa minisita wa Herese yafa kikutuko. Ono bw'akwata ssente z'abasawo ne yejjanjaba abeera akoze nnyo. Naye akitubuulire tabatiisa butiisa. Abasawo babagamba supplementary ze temukkiriza. Baatudde ne mu kkubo. Bane tulina obujulizi obulamu. Waliwo omuntu abba abantu naye ate naffe tusobola okuyimirira nabo newankubadde nga Museveni yababba. Oba n'abasawo nabo oba tubalowoozeeko, oba abasawo nabo tubalowoozeeko bannange. Anti ffe tuliwo NUP. Naye bannange ekiri e Uganda ngenda kibaleetera kanyanguwe wano nve wano. So bw'oba osobodde okuyimirira naffe osobola okujja mu kabokisi kange n'ombuulira, osobola okuyita ku namba ya Pastor Muwanguzi. Enamba ya Pastor Muwanguzi eri 73 0777 53 48 94. So oba nojja mu kabokisi kange oba noyitire wa Pastor Muwanguzi, tiimu nnene tujja kuba tukubuulira engeri gy'ogenda okutwegattako okutuukiriza ekintu kino. Mmwe abalina ebintu ebweru mubiina bangi ab'ebweru muzze naye ebintu mubiina bweru. Kakati muneezi n'ennaku ezisigaddeyo mmeka tetulina bwe tubifuna, naye after next year tugenda kutuula tulabe engeri gye tukigaziya. Wena yatupromisinze engoye biki byonna tugenda kuba tukubuulira engeri gye tugenda okigaziya, era bisigale ng'obitukuumidde tujja bifuna next year kubanga abeetaavu bakyaliwo. Mukyawandikibwa kino kye tugenda okusoma, Yesu yagamba nze musooke munzigyemu bannaye omukyala mumuleka nzijemu kubanga nze siriiwo ssaawa yonna ŋŋenda, naye abaavu bo mujja bbeera nabo ebbanga lyonna lye muliwo, abaavu mujja bbeera nabo. Gwe genda osomewo, omukyala yaleeta eccupa y'amafuta agundi ag'omuwendo n'agisumulula n'agayiwa ku bigere bya Yesu n'amusiimuula n'amumasaaginga ku bigere kuba yali atambula nnyo. Yesu yatambuza bigere. Omukazi agerukanga kirabikanga ebigere bya Yesu bikaluba, n'asooka n'abimasaaginga. Akasajja Kayuda kaali kaagala ssente. Yuda yali abala. Yuda n'agamba tufudde bannange, amafuta ag'omuwendo ge twali tunze tugabira abaavu, tuyamba abaavu. Omukazi agonoonye ku muntu omu yekka bw'ati. Yesu n'amuwulira mu mutima n'amugamba, gwe kasajja gwe nawe weetereeze weddeko. Omukyala mumuleke nti ono omukyala yanziise kiwedde. Omukyala akinkoleddeko omulundi gumu, abaavu temugenda bamalawo. Abaavu bajja bbeerawo ennaku zonna, mujja bayamba ebiseera byonna. Omukyala mumuleke guni asooka nzijemu. Ne bagamba Mukama waffe tabanga atandise. N'abagamba si kyekyo, omukyala mumuleke nga Yesu akaluba ebigere yatambula. Ekyo ekyebigere nze nkyogedde. Omukyala yamasaaginga ebigere bya Yesu n'ayisaako n'enviiri ze bw'ati n'amusiimula. Ne bagamba tufudde. So ebintu ebyo mubituterekere kubanga abaavu n'abeetaavu tukyabeera nabo ebbanga lyonna, tujja kubyetaaga.
So gwe asobola era okuyimirira ne Map Media gyali ali mu struggle ekayunga gyali bambi naye nga mulwadde omutima gw'eggwanga lye gumuluma era obulwadde abuteeka ku nkondo n'agenda Map Media n'atuweereza. So bw'oba osobola okuyimirira ne Map Media kuba kano akabugumu bwe kaggwawo kano akaliwo nga kaweddewo ayagala genda kumulongoosa omulundi ogwokubiri bambi Secretariat yamukwatirako ssente nnyingi Secretariat nemuwa ekitundu ekisinga obunene naye n'ayiiyaayo n'atuuka n'abeera stark. So ayagala tuyimirire naye. Map Media ojja musanga ku 0772 653186 0772 65 31 Map Media ojja kuba omufunye. Tojja mu kabokisi kange kuŋŋamba kumpa ssente za Map Media. Ssente za Map Media ze mutuukireko ye namba akubuulire woziteeka era enamba ye yennyini eri mu mannya ge ne ku mobile money. Mwebale nnyo mwebalire ddala. John nabagambye ku kintu ekigenda okubeera ekayunga. Ndowooza mmwe ababaddeko temuli surprised. Eggulo kye neerabiddeyo kiri ekintu kimu. Emmotoka eyatwala obululu ekayunga eyo gye nabagambye ya UPDF eriko H4DF eriko ekigambo funeral service. Kati yabadde egenda ekayunga nga bagamba maama oba mwana waani eyafudde bannange. Omwana w'omusajja afudde yabadde mu box z'obululu 16 zigenze otuuka ssaawa 11 nga abalonzi bamaze okulonda. Hey! Museveni, you're gonna lose the appetite nakugamba some days back. You're going to lose the appetite of ruling that country. You're going to lose the appetite. Abantu abamu muzze mu kabokisi kange nga mukaaba. Bana mulabe ekiri kayunga omusajja nga bw'atubbye. Naye bannange omusajja nga taswala tunamwegagambulako mutya. Naye mmwe ebintu mubiraba oba temubiraba? Ebintu temubiraba nga bwe mbiraba. Nze kanzije mbabuulire bwe mbiraba. Ekyo kyennyini Museveni kyalina okukola. Nze ebyo mbisuubira. Museveni juzi yavumye ab'ekayunga nti basinika ebinnyo. Golooza ye musiru. Museveni yagenza obasinisa ebinnyo nga ye musiru yatesitinze waters n'amanya. Ssebo mwe mwagala aswale. Mwe mwagala aswale. Mukama agenda kwambula Museveni asigale nga ali bwereere. Bwe tusaba Katonda nti mutwambulire, Mukama muswaze, mufukeeko obusiru, Mukama tuyambe. Buli lwe tumaliriza akalulu konna abeerako akasonda kayingiddemu. Buli lwe tumaliriza akalulu abeerako ne kyaluuzinze. Kyova olaba atuvuga atuzza mu violence. Tetuva mu democracy. Tubeere mu peaceful means of changing power. Oba oluzungu lwero nammwe mumanyi. Peaceful means zokka zetubeeramu. Tetugeza ne tugenda mu violence. Peaceful means azitya ate tazimanyi. Kyova olaba bwe tumutwalayo tumukuba 3-0 half time. Tugenda omuzza naye bannange mulaba kye nabagamba nze mujja kukakasa. Mujja kukakasa nti ndagirana mu bbaasi nze wabula sirikeeki ndi muntu gw'otokyabuuza nti oleese kikyate kati wayaniriza nga bwaniriza kuba nkozesa nnyo sensi. Mmwe mugenda kukkiriza olunaku lumu nti Muzeeyi Katongole kulika bebi. Bwe bwali bwe luti enkya nali nfulumiza omukono n'okugulu nga ndi kuzaalibwa. Zaali 17 ne bamusala nga 19. Afande Katongole kulika bebi wama mami Agnes wumula mirembe. Gwe Mungu akuwe ekiwumulo kya mirembe kulika bebi. Nabagambye kigenda obbeera ekayunga kiki Museveni yagambye mu kalulu waakiri mu kayuwe. Wabula kati mmwe muyomba mukaba. Museveni oyo yali ayina engabo. Ebbanga lyonna lye tumaze kyova olaba essala yange egamba bweti Mukama Besigye afe embwa zimulye tetumuziikako. Mugisha muntu embizi zikulye. Bani mugende nga mubabala mawu. Buli yenna abadde yeefuula opposition leader mu biseera ebiyise tosaanako malaalo. Mukamba buulire mmwe bino ebintu bye muliko bye mutya. This is history in making. Bulijjo balatugamba Museveni yatusomesa n'agamba omwaka gwali gwa 89 ne balyoka babba akalulu ne ngamba Muwanga oyo. Muwanga lwaki mubba akalulu? Muwanga ne batiikinga obululu ne basuulamu obululu. Muwanga n'alyoka ayiwa amagye.
Nengamba muwanga lwaki oyo wamagye mukalulunga abantu balonda. This is a history in making. Bye mutalabako ne mweka mubirabeko. Mwe mwagala gamba muno obuyinza mwabujjawa. Luli twasomanga simanyi Lwakasiisi. Mbunga Lwakasiisi mukalulunga atambulira ku waya. Tachata ng'omulaba misana naye ekira atambulira ku waya Lwakasiisi. Ne batutiisa abasajja. Kati naffe tujja kubuulira abaana baffe nti waliwo omukazi ng'alinga effalisi sibemu akaguwa nga bamuyita Nabbanja yagaba ssente 14,000. Omukazi yakutte 14,000 ng'agera afuluma ne bamutunuzaamu kamera n'agamba owa kamera kati gw'otandise oyagala kunsala nsawo naye toyina kyogenda kusala toyina nsawo gy'ogenda kunsala bampaddeyo 14,000. Hati omanyi mmwe abavudde Kampala muli babbi batuwadde 14,000 zokka za kugenda kulonda nakwedde. Ninda zikozesa kulonda nakwedde. Naye oba ne nakwedde bannange yaani ali maama wa nakwedde. Naawe mukyala gwe kulika baby bannange. Omwana atadde ensi ku bunkenke nakwedde. Hey! Mwe kambabuulire Museveni agenda tuuka ekiseera nga tayinza kujja kunoonyeza muntu kalulu. Kambabuulire bwe tumaliriza akalulu kano Museveni tagenda kuddamu kujja kunoonyeza muntu kalulu. If not, Museveni agenda kujja kusaba kadi ya NUP mbabulirira wano. Badidde candidate waabwe ne bamuteekako nga NRM eriko emirundi ebiri. Nga ambulera ya NRM ate ne basi ya NRM. Kwegamba nga bonna woowa mugenda gwaddulu owaabwe agenda kuba ayiseemu. Mwe banna Museveni akimanyi nti ambulera yeeriwo. Lwakuba wano ajja n'abaleetera ba propagandist abagamba Museveni talina bannange senga waliwo senga omwaka guno wabaddewo opposition. Museveni mwangu wakujjako NRM yebyogera nno. Eyina ebitamivu awo simanyi binnakanguubi simanyi nakanguubi bijja ne bigamba bannange senga kuluno Museveni abadde ayina opposition. Museveni abadde avaako leero naye kibitalina opposition bonna baalya. Museveni akutta omuntu we n'amuteeka ku baasi ne baasi n'agiteeka ku ambulera ne ambulera n'agiteeka ku baasi. Kakati muno mulonde ki kye mwagala ng'akimanyi side ne side waliyo ambulera era ambulera egenda kulya. Kati Museveni akimanyi wabula mwe bibaddewo bibamazeemu maanyi. Nabagamba omugenzi Ssebadduka yagamba bw'ati mutemuwuliriza nnyimba ezo nze nnyimba nziwuliriza. Mbuna yalifuna ne mu kisirani alabamu omukisa atatafune ne mu mukisa alabamu ebizibu. Wumula mirembe omugenzi. Mu bino ebintu ffe bawanguzi lwakuba nammwe mwagala kubeera nga bali abasajja be baatuma okuketta ne bafuuka singa nnyo ku bapantagoni. Musajja yagamba abatabani ba Anaki omusajja bwakukuba oluyo mu Anaki obeera owedde. Batunyumiza akalulu k'ekinaana mwakalabako. Lwaki temukkiriza ne mulaba ku kammwe? Aka 2 mugumu oli ali kinaana mugumu. Ono 2 mugumu. Nali nakazaalibwa. Kati oluvannyuma lw'emyaka 40 nga mpeze emyaka 40 nga 19 ngenda ku force floor. Kati mugeze muddemu mumpiteko nga temumbuuzizza. Force floor birebera byonna nabivaako dda simanyi basement ground floor first floor second kati ndi ku fourth 19 ngikoonola kati ddamu mpiteko nga tombuuzizza. Olabe edda ng'oyita ku muntu omukulu n'akuyita jangu mutabani wa Katongole. Tobuuza abantu n'alyoka akuwewenyula kibooka ate n'osirike waka toyogera. Kuba senga ogenda n'ogamba maama gundi ankubye akubidde kinga simubuuzizza nga maama akuddamu. Gw'otambula nga tobuuza bantu kati bwe nkusika omukono ng'ompiseeko tombuuzizza nga mpezezzaana. Oba abakulu mumanyi ba musabo mujja kumbuulira kwegamba mu abakulu mumanyi ba musabo kale nga mpeze emyaka 40 ndabye ekintu ekyaliwo mu kinaana mugumu. Kakati olwontye kubanga nammwe mukimanyi nti ebyo bye byatwala Obote. Kakati awo ekyo kibeera kitegeeza ki? Museveni yatugamba ebyo bwe byabaawo Obote yagenda mmwe muzzeemu mbiraba ate muti bannange tulina obujulizi obulamu nga bwe tugenda okusoma leero.
Leero sina security alerts kubanga tewabaddeyo kintu bonna babadde ku bunkenke bwa kalulu. Akakalulu kabatadde ku bunkenke. His Excellency yayogedde ekigambo nakakati nkyakiwulira mu matu gange ate bwe nkiwulira mpunga mwawo nebaka nenzuukuka nenzirawo yagambye nze era nabadde ndowooza era seri wagenda eyo ate omuntu namala dde okusiga ensiga egira ate ngende. Abaganda bo bagamba banange sere kali sere amaze okwanya banange sere ebyo twabiyimbanga mu primary kali sere amaze okwanya omusajja ali waka yeetulidde. Museveni abonaabona n'omuntu. Sky Soldier yagamba you can jail the revolutionist but the revolution is everywhere. Sky Soldier ennaku ezo Sky Soldier yazikotinze Psalms 92 omuntu omu n'agamba yampereza message n'agamba 92 olunyiro oba lwa 10 na mmeka 12 na mmeka oba lwa mwenda ndowooza yagambye bwati abaana baabwe bali babamulekwa bakazi baabwe bali babannamwandu omwana n'abuulira enjiri ng'ali ku live awo eyo campaign eyo gye yabyogeredde. Omuntu n'agamba naye bannange Sky Soldier tajja tulimba akotinge history we naye Bible agirekere ASP kasooke ngende yonsomeyo yagenza okutuuka ng'ekyawandiikibwa mu ekiri n'agamba naye ate Sky Soldier atulekemu. Sky Soldier jju ne Bible kati agikotinga. Babadde bagamba mbuno simanyi asigaze Mandela nani Malcolm X Plato simanyi Plato yakotinze Bible omwana omuwala n'agwawo ekigo yagambye bannange Sky Soldier atwagazaaki asomye ekyawandiikibwa nga kyekyo. Mwe mumanyi we tulaga mugenda kulaba tulaga nga ndi mu kyawandiikibwa kino naye kansooke nzijewo obuntu buno wammanga butono ndyoke ngende mu kigambo kya Katonda. Leero ekigambo kya Katonda njagala nkifisize obudde nga buwera. Bannange bulijjo tufugibwa babbi ng'ensi temanyi naye Yesu weebala okujja. Wulira omukazi ennaku zino bakozesa obukambwe tubagobye. Lwaki mulumya abantu? Lwaki temwagala kujjanjaba nga baanona supplementary budget ya billions 13 za badokita kubanga badokita basuubirwa okwekalakaasa. Badokita batambudde batuuse n'okutuula mu kkubo ate nga bambadde white ate ettaka lye Uganda mulimanyisiri erya wano. White baamutuuziza mu ttaka to demonstrate. Speaker Jacob Oulanya lwe yavuddeyo n'agamba naye bane kino ekintu kisusseze ssente twazibawa kyokka bulijjo asirise. Oulanya bulijjo asirise. Era bulijjo tebatugamba nti ne ssente baazijjayo. Ssente baazijjayo ne bazirya. Wabula bali ku baana b'abasajja n'abaana b'abakyala babagamba musirike. Bale tusobola bagoba ate mmwe mufiirwa. Bannange badokita bagambye bati ate mmwe bipoliisi mmwe ebyakutte abo abasawo. Omanyite muyina magezi mu mitwe muyina mu byenda. Juzi babakuba bomu babaddusa w'abasawo. Mwabakutte mwabatuuziza mutaka ne mubayoolayoola. Ojja kufuna ojja ku ADF esobola okudda essawa yo. Museveni yabakuba bomu ne babaddusa ew'abasawo ne babataasa. Naye abasawo bagezaako okwerwanako ate mulwanira eyabakuba bomu naye poliisi muyina emitwe. Abasajja babalwanira ne babajjanjaba balwanirira eddembe lyabwe tebakubye muntu jjinja tebakoze eki wabula mwaba bakutte. Bannange credit egenda wani enanga webale nnyo enanga yaganya okuddamu okwogera ebyobusiru. Leero yabiwadde Luluko Weyisigire ogwokubiri. Era Weyisigire yeebwala bw'ati agamba bw'ati ati munnaye nga bwe mumanyi ye COVID yaweddewo naye amateeka ga COVID go gakyaliwo. Bwe yagambye nga bwe mumanyi tukyalina rules za COVID era tuba tetusobola bakkiriza naye bonna bwe babakutte abantu 7 babatadde ku kabangali emu nga balwanyisa COVID. Naye musajja gwe Luko Weyisigire gwe musiru asoose okuva ewaffe Isingiro oba oli Weyisinjiro gwe musiru asoose ate kansabe Katonda gwe abasembayo okuva saidize eyo. Nkubuulidde mmwe abalwanyisa COVID ate ne mubateeka ku kabangali emu
ne mubatwala nga tewali social distance bonna ne muteeka ku kabanga lyemu nga ne poliisi kweri abantu 7 Luuko weeyisigire Luuko weetereze Luuko yali dokita mu bantu bonna abatambula ne Yesu Luuko yali era genda osome ekitabo kye enjiri ye ya philosopher yali dokita naye Luuko weetereze abasajja ministry namba yali ya ssente y'abasawo wabula bakola kugwa kubatiisa abasawo bagambe bati ne emergency tugenda jijjawo bannaye ne bwe babaleetera Ebeni nga yew'okujjanjabwa mu emergency gundi wano temumujjanjaba kubanga Uganda esinga Ebeni obunene Ebeni mwagala nnyo naye Uganda esinga Ebeni obunene muyiteeyo ne bwe baleeta Ebeni ne maama we mu kiseera ky'okulwanira Uganda temubajjanjaba tuli bajjukira abasawo we mukutte temuta naye n'abalala mweyongere mulaba bannange kyembagamba Museveni ebyo bye batutwala mbunno simanyi era kasita owuli omuntu agamba bannange lwaki temujjayo emmundu ne mukuba Museveni oyo abalimba temugeza ne mukwata ekisi kyonna Museveni atya peaceful means okitege ate Museveni amanya amaanyi g'ekyo kati olwaleero guweza omulundi gwa kubiri nga bapanga ab'ebipande okulwanirira Kandiho bajja ne bagamba Amerika mumanye we mukoma ono Kandiho waffe omu yekka bw'ati Kandiho atereezezza gundi Kandiho bakwata ebipande bo ne batambula mu COVID duli bava Makerere olwaleero bavuddeyo waabwe gindi era beekalakasa ensi yonna erabenga Uganda bwerwanirira Kandiho n'abantu bakirevu mubaleke nabo bawandiike ekipande bakiwanika otegeere Kandiho yaani n'abantu bakirevu mubaleke peaceful amaanyi gali mu kipande ekyo era omupoliisi olubatuukako bw'ati bannange mumpe ebipande bandaba Museveni andaba mumpe ebipande musoke mumpe ebipande tuteese musoke mumpe ebipande byasooka bibajjako mukiraba ng'ekintu ekitono naye kinene nnyo kati buli muntu peaceful means ezigenda oyo omusajja is going to lose the appetite kambabuulire Museveni yali alina engabo ye nga bagiyita Besigye ne opposition twasooka ne tukuba engabo yonna nejjamu ebituli yonna negira kati obusaale bukwata Museveni beyannako takyalina gaadi takyalina tewakyaliwo kimugaadinga kati Besigye wali luddawa ono Ssenga ali luddawa naye bannanga ate teriyo muntu yanjiye nga Ssenga kubanga mbadde ndowoozaako nti waakiri bwe mba nvudde bw'ataata ŋŋendako ewa Ssenga kubanga Ssenga si mukyala Ssenga ye taata era ebyo ebibiina bibiri mbadde ndowoozaamu mu bwongo bwange ne ŋŋamba era NUP Ssenga teyaliiwo ndi anti NUP ye taata Ssenga ŋŋenda wa anti naye bannange anti mubi era kyova owira buli muntu agamba bw'ati Ssenga wange yandoga ettalo Ssenga wange yandoga enkuyo Ssenga wange yandoga egundi bannange bassenga babi Ssenga si mukyala Ssenga gwe taata oba kyekiba kiruma bassenga bantu mmwe muli babi engabo ye twagitaagula kati tumutuukako beyannako Museveni naye akikuttemu kimulemye mumuleke kimuleme mumuleke tumutuukeko baneekamba buulire tugenda Bayibuli egamba duli twasoma nti abasajja Abayisirayiri nga bakulembeddwa Sulemaani baazimba ennyumba ya Katonda ennene esinga obunene mu nsi yonna nga tewali nnyonda evuze yadde embazzi tutuuse wano okuggyawo bali bonna Besigye tetuyiwangako musaayi gwala owuliddeko wa FDC agamba nti NUP yanzise FDC eriwa mwali muwuliddeko wa NRM agamba nti bannange ekitalo nnyo wowe bannange omwana wange NUP enzitidde omwana babadde wano ne bamutta baabo badduse bagenze nedda NRM yetta naye ate yeeri obubi mwe temufaayo mukozese
peaceful means ezo zote muzivaako muzisuleko muzisiibeko kyekyokulwanyisa kyetulina bana basajja bali exposed okusinga ne bwe muyinza okukirowooza bingi bye tulabye bye twali tetusuubira nti bisobola okubeerawo mubaleke babikole tulabye ku bakazi ababbi ne bapanga ebyapa katulinde kasita likodi gye ziri abaweereddwa ebyapa twabalabye muteekewo abiri obanga ebyo ebyapa gyebiri beyanako ebyali bimujira byonna twabijjawo nobatima waliwo kati tuli ku Museveni yennyini era temugeza ne mwenyuma nti temulina kyemukoze mwe muba mukola mukuuma obujulizi mbagambye buli step Bible egamba bwati we munaalinnyanga ekigere si we twasomye eggulo awo ngamba waddewo we tutaalinnya ekigere tajja tuwaawo DP yagituwa FDC yagituwa NRM kakati ate yagala ambuleera kakati kiki kye mubanja Katonda nabagamba mukwate Museveni mumwoke wabula mumagala kumulabanga Museveni atuntumuka omuliro baleese gundi mu mwoyo twamwokya kubanga kigambo kya Katonda kye kyakyogera mwagala bagambe over banange mwena fire brigade mujje Museveni abadde atambula ebipale ne bikwata omuliro mudduke mujje muzikiza omusajja banange Museveni wuuna atuntumuka ebyo mwagala Museveni twamutuntumula dda spiritually era naye bwe yavudde Kayunga yagambe wabula abantu be Kayunga basinika ebinnyo nze obubaka nabutuusiza ovanga ku state abapoliisi bibawedde nako ne bagaana okukola ekintu kyonna ne batuma ne bagamba ne bannange toswala abapoliisi bakitegedde ne bababuuza buno obululu mu bujje wa kusawa 11 mutuleke fete tuli ba electoral commission nalabye omusajja oyo byabakama ekiro nga yeekangaza yeekanikira ng'obukamula kwete kati agenda tugamba ki musajja gwogenda kulangirira akalulu ako ogenda kalangirira kakalulu kabadde free and fair naye ebyo byonna mmwe temubifaako olunaku lw'okungula si lwoba wasiga ate olunaku lw'osiga si lw'okungula kubanga nomala osiga ebinyebwa ate ne bakusanga ngozzeeyo oli mu kubitakula emiga egisobola okukuba ogimanyi ggwe process ebita buli olunaku lw'okungula ate olunaku lw'osiga si lwoba wasiga okusiga kulina process kutandikira ddala mu kusaawa kubaako okusaawa okukabala okulonda okukola biki n'otereeza kye bayita obulime okukonna part of kusiga n'otuuka n'osiga n'oddayo ewaka n'okoola byonna biri part of kusiga then olunaku lw'okungula ekyo oba wakikolerera dde ebbanga emabega wano we tutuuse tetutuuseewo leero tulina bye twakola kati oba tukoola kitegeeza waliyo okukungula ani yali amanyi nti Museveni ekyo kyali ani yali akimanyi tulina okutuuka ku kisaawa nga tewali muntu ayagala kwesimba ku kadi ya NRM tulina okutuuka ng'omuntu akwata kadi ya NRM ku kyalo bakoddomi be bamugamba gwe tojja kuttisa bazzukulu baffe tulina okutuuka ng'omusajja ayagala okwesimbawo ng'omukazi amugamba bw'okwata kadi ya NRM ŋŋenda noba wano we tulaga mubadde ki katono eggwanga Mukama agenda ddituwa twagala Museveni akere ku makyalangirire mu ggwanga enkya agambe by elections nzigyeewo n'okulonda nkugyeewo awo we tulaga wabula gwe yongera kutya maama mpulira ebyenda byonna bimpeddemu anti Museveni kyakola Uganda agikola ki mumanyi Uganda kyekola Museveni kati goloza ye yagenda okutuula alame mbwe bukunja mukyagwe era nazaala yeera abaana egundi ne bugundi negundi we bugundi nayo nazaala yeera abaana golowooza ye musirwa okulama mumanyi Uganda kyekola Museveni nga temunnaba kumanya Museveni kyabakola mumanyi mwe kye mumukola mwe bapoliisi mu omusawo bajja kutwala mu ddwaliro omusawo akukuba empiso akuleka ogw'eddalu odduke ku street ng'omusawo yakukyamiza obwongo mwe mubanyiize dokita alina obusobozi obukwata wayayo emyufu n'agigatta ku ya bbulu n'akuta n'ofuluma n'ogenda ng'owunnuuna ng'empuuna malungu mwe mubazanyise
mwabatuuziza mu ttaka ne mubagaana okgendayo kale neera message yatambudde bajja kukwata gwe okyola simanyi awunaani enanga ate si gwe wagwedde eddalu bajja kukwata akwata bukwasi soketi eno n'agigatta mu eno n'otandika okwogera ebitakwatagana n'odduka n'osulawo uniform tokusanga ku kkubo ekiralu kyafaanana enanga bannaaye kumbe yenanga mwe mubazanyise omusawo bamumanyiira omusawo ye muntu yekka amanyi asobola omuntu gwotya gwolabanga wagundi nnyo agende w'omusawo n'amwambula n'amulekaawo n'amugamba ddira obeeraawo nnyina omuwala gwe ndi mukolako wano tozaako ngoye n'osigalawo ng'empewo ekuyitamu akufudde statue teweenyeenya abasawo babamanyiira kale mugenda tandika okulaba ku bapoliisi abagwa eddalu amasomero naye bannange ensubiddwa diguli bagambye mwenna muyise ekintu ekyo nakyogerako emabega eyo ne mbagamba mwenna muyise mwenna mugende babatikkire bagambye emyaka egyo gyonna buli muntu kirasi gy'aba alina okubeeramu kati gwe baasiba nga ali mu P1 agenze mu P4 naye bannange Uganda baneki Uganda kinyuma abaali mu S6 mugende babatikkire saabagamba bagambye buli omu wayise genda ku mutendera oguddako abaali mu second year mwe muyise mu first year mugende babatikkire first year second year mwenna mugende babatikkire kubanga tutandika naye bannange Uganda mukama weebale nabagambye tugenda kulaba ku Uganda ya 18 ng'abantu batandika okusoma nga muwakana kiwedde kataha oli mukazi maama weebale nnyo weebalire ddala saabagamba nabagamba mwenna diguli muzimaze naye ezo diguli mugende bazibatikkire naye tujja zibajja ku mitwe ngenze mu kigambo kya Katonda muwulire mmwe Yesu yatuuka esawa zezo Yesu yatuuka n'azuukiza Laazaalo ndi kukukuuma obujulizi Yesu yazuukiza Laazaalo n'amuleka n'agenda ne wayitawo ebbanga oluvuvumo ne lwogerwa eyo munaye mbuno yazuukiza omuntu munaye mbuno munnange naye Bayibuli egamba bweti waali wabulayo ennaku mukaaga Yesu afe Yesu n'agamba kansooke mpite mu bujulizi bwange bwenzijenzijira bwo buli butya Bayibuli egamba nti nga Yesu atambula ng'agenda asisinkanako mukwano gwe yazuukiza Laazaalo nga batuuka ng'abantu bakuŋŋaana bwe bakuŋŋaana Bayibuli egamba bweti naye bannange Bayibuli eno gigende kompola Bayibuli move consciously with Bible osobola okumanya buli kintu kyekitegeeza Bayibuli yanokolayo kana akagamba akansanyusa ennyo Maliza mwannyina Laazaalo kwolwo ye yagabula yali wali nga yeekejjadde naddeno ye yagabula Yesu lwe yajja okuzuukiza Laazaalo Maliza yagamba Yesu tuleke ssebo tuleke oyo omusajja awunya naku nnya ali mu ntaana gw'ogamba okuzuukiza muleke awunya ng'akutte ne ku nnyindo tebannaba kuggyako ttaka tebannaba kuggyako ntaana jjinja naye nga ye ennyindo azikutteko wali obaddeko awo ekintu n'okirowoozako n'otandika okiwulira ng'awulira n'ekivundu akiwulira Laazaalo awunya nnaku nnya kati ate Laazaalo oluvannyuma nga Laazaalo azuukidde waali Yesu yaddayo okulaba ku mukwano gwe yali afudde ate Maliza ye yafumba n'agabula waliwo abantu wano abatuli obubi naye nga bannange be bagenda okugabula ku lunaku luli mujja bamaliza gye bali tebaagala ozuukire be bamalamu amaanyi
be bayimiridde mu kkubo lyo mu buli kintu naye ku lunaku luli bayibuli egamba Maliza ye yali omugabuzi omukulu. Kati simanyi bw'oyinza kukubamu kafaananyi ku lunaku ku ssaawa y'okugabula essanyu eribeera awo naye nga lwe bagenda okuzuukiza Yesu ogundi okuzuukiza Laazaalo Maliza ye yagaana. Nabagambye ejjo mmwe ne munsekerera twali tuka ku session ey'empombo ne bandeetera 99 jjajja akuyita jjajja gambye vaayo kunze siva wano bannange banzija mu kidala ku ssaawa y'okulya ne bagamba tekisoboka omukolo guyimirire omwana tasobola kujja kubeera muko mu kuwasa nnyina. Omwana azze ate ye muko ate kati ne bagamba omukolo guyimirire oyo omwana asooka aveeyo. Essaawa y'empombo yannuma nga neebuuza biki bye baliira mu ndagala ezitatonya nali siryanga ku luwombo ningamba biki bino bye baliira mu ndagala nange leero mbirina biba bigenda okutandika ne banzijayo. Maliza se baali mu kugabula yagamba nti temukola ki temujjaawo jjinja Laazaalo awunya. Kakati ngenze nzikiridde Bayibuli egamba bweti Yesu n'atuula ne Laazaalo gwe yazuukiza bali awo banyumyanyumyamu bannange gyebale munnange nali nfudde taba kubeera gwe Yezu munnange Yezu mwene Mariya oli musajja nnyo anti nange nayagala Mukama alage bali awo banyumyamu byabwe. Bayibuli egamba bweti nti abakopi ab'omu Isirayiri abakopi Bayibuli eserekitinga ebigambo bwe baba bawandiika buli kintu ekiri mu Bayibuli kirina amakulu. Abakopi b'omu Isirayiri ne bakuŋŋaana ne badduka ne bajja ku mukolo. Bayibuli egamba bweti nga tebazze kulaba Yesu yekka bazze okulaba Laazaalo ne Yesu bombi wamu. Obujulizi bunywera kati biri bye baali balabye mu gataliiko nfuufu bye baali bawulidde mbu Yesu nga waliwo atalabangako Yesu amuwulira obujulizi bawulira ne kuyazuukira tebakakasa oba gyebiri ku luno baliwo bombi babiri eyazuukiza n'eyazuukira. Bayibuli egamba nti abakopi bo be basooka okujja ne bakuŋŋaana bangi nga bazze okulaba Yesu bazze n'okulaba Laazaalo bakakase obujulizi buno butuufu. Ne bakuŋŋaana nga bangi ne bagamba bannange yoyo bannange Laazaalo ne Yesu ng'omukolo gwonna guliwo gwa kunyumya ku kiri ekyaliwo emabega ku kuzuukiza kwa Laazaalo ku kuzuukira kwa Laazaalo. Oba ne Laazaalo alina bye yali alabyeyokka emagombe by'abanyumizanyumizaako ensi nebeera ku bunkenke naye wulira kino ekigambo bakabona abakulu ne bateesa okutta Yesu ne Laazaalo. Bakabona abakulu ne bateesa okutta Yesu ne Laazaalo. Lwaki obujulizi buno bubeerawo? Waliwo abantu abateesa okutta Yesu ne Laazaalo e Uganda awo kubanga ekintu kisawundinga omuntu akiwulira era omuntu ajja n'agamba waliwo omusajja bamuyita Dombo ayina olubuto oluteekamu nabbanja naggweramu naye olubuto lwoteekamu nabbanja naggweramu bannange nalwo luba lubuto. Yagambye bw'ati nakwedde mubbi nti nakwedde yagenze ne yeesibako pulasita nga talina yadde lubale. Kati era ebivubuka bya NRM ne bikikola byakoze bwe biti kaakati byakyusizza pulasita ku social media anti social media bw'ogira badduka ne bakyusa pulasita ku social media ne bagiteeka ku ludda olulala ne bamuteekako nga luno oludda asibye wano ate nga kino ekifaananyi asibye wano ne bakugamba be bati nakwedde yeerabidde wa we baamukubye yeerabidde awali ebbwa ku luno yasibye walala. Bali mu violence bali mu kukuba bantu bali mu kubonyaabonya bantu bali mu kubba kalulu wabula bagezaako okujustifyinga ensonga nti nakwedde teyakubwa ali mu kukola ki ali mu kuzannya byabufuzi. Waliwo omuntu ayagala okutta Yesu ne Laazaalo. Tukuuma bujulizi nanti omanyi bwe tutakuuma bino ebitono bye tutuuseeko tetujja kusobola kutuuka ku kinene.
Yesu yatula ne Lazaro ko Bible egamba soma waawo yali abuza ye ennaku 6 era bw'osoma okukirawo wonna bwe yavaawo we wali amatabi bagirira amatabi awo ne ng'agira ayingira Yerusalemu ne baleeta amatabi lwe luno olw'essande oluso oluddirira olusembayo tutuuke ku Easter byaliwo ku Sande ne bamukomerera gundi eddako kyova olaba Sande eyo munyeenya amatabi bisibuka wano ebyo eby'amatabi nti ne banyeenya amatabi ne bayala engoye zaabwe mu kkubo ne bamuleetera omwana gw'endogoyi ye kwolwo Yesu agambira banaye genda nga nze siwomeddwa kufuta n'agamba muleete endogoyi yonna gye musanga mugireete naye kwolwo we waaliwo final resolution lwe bagimaliriza nti ono ne Lazaro balina okufa omuntu okufuna emirembe omuntu okunywa ku mazzi ife aba NUP tetumanyi maanyi ga NUP Museveni amanyi amaanyi ga NUP akabonero yakatute nakateekako bbaasi Museveni bannaye temwewuunya nga Museveni azze n'asaba kaadi naye banaye Museveni najja mu NUP temwewuunya nga nze muwadde kaadi anti NUP tulonda ambuleera Museveni n'amala bambuleera nze era sisobola londa mulala njimuwa muwa akalulu anti ambuleera Museveni ali mu kwepikira ambuleera kubanga yategedde kibaasi mujjukira bwe twasoma wano nga Bible egamba nti Katonda yakuulako bannamuziga begaali lya Falaawo amagaali ga Falaawo yagakuulako bannamuziga nti omuntu ne bannamuziga yeddira ki wali olabyeko ekiwirubaalo ng'omuntu akisindika bw'ati ogwo omupiira gwa wirubaalo eyo gye bayita namuziga Katonda yakuulako baddiranga ebigaali nga babisibye ku ndogoyi Katonda n'akuulako obwo obupiira obutambuza ebigaali endogoyi n'ekulula ekigaali nga kitudde ku ttaka ku musenyu endogoyi n'ereega ebikya n'etambula ng'endogoyi tezivaawo naye ng'abatuddeko tebamanyi nti namuziga zaasigadde kaleerwe bo batambula bagenda batuuse emanyangwa naye nga namuziga zaasigadde ku bbiri emulago naye Yesu weebala okujja Museveni NRM ebuuseeko namuziga kati awulira ayagala kubuukira ambuleera wabula ffe abambuleera tugamba maama Kyagulanyi yatulyamu olukwe Kyagulanyi yali essente n'agulamu amasuuti omwana ne yeeyagala anti yali aweddewo kati yenna agezze olowooza agezze eki era sente za Museveni ate aliko Lubongoya kubanga Lubongoya mu State House takonkona era ye yamutwala ate omanyi Lubongoya mugezi Lubongoya akola ekintu ne mutakitegeera yamutwala eggaali lya NRM livuddeko namuziga wabula ffe tetukiraba NRM yesinga okumanya amaanyi ga NUP tetumanyi maanyi ga NUP gwolowooza lwaki tekwabaddeko wa DP lwaki akabonero ako tekagenze ku nkumbi era lwaki bakubye obululu bumeka tulina by elections meka kubanga senga byobadde mu jeno twandibadde tugamba bambi electoral commission bambi yakola ki yawubwa ngero omuntu yenna je waliwo omuntu yankubidde nitukayana nabadde nebase namukutte nebase nangamba banange eyo wa musawo wameka ne mugamba ziri 11 okumacha nangamba naye atewire nawe tuweke esa ziri 11 akawungezi nenkebera ku simu ne mugamba mu esa ziri 11 okumacha yasisi namaze kuva mutu ngano tunyumya namaze kujja ne mugamba banange kituufu saa 11 akawungezi omuntu osobola okububwa ng'oliko ekintu naye bannange mu bululu buno 2-3 buno obuliwo era woogira nedda si kububwa Museveni awulira NRM ekuuseeko emipiira obujulizi obutono bwe tulina tubukwata tuli mu process tugenda kukungula naye ate n'okusiga tukwetaaga tosa kukungula nga tewasiga golowooza bannaffe bonna abafunye revolution abazituuse ku ntikko mumanyi gye bayise mwe mwagala tutwale kugamba nga tetulina na history temugwamu maanyi mwongere buli kintu kye mulina okukola ekyemirembe
tugenda kujjako Museveni kuba kiwulira ate Museveni ekintu kyatamanyi gy'emirembe kyovula bayayagala ekintu kimu ayagala atuto wakiri akusange nga oyina omuzingoonyo mu ngalo ye kyayagala gukwata bukwasi muzingoonyo olabe Museveni nakusanga n'omuzingoonyo nga mutambula mbuno muri mu revolution wala ya ba GPM gino nsanawo olaba yapanga amafumu ejjambiya n'agamba mbuno yabisanze n'abe gundi n'abe kasese ebintu ebyobuwangwa birina okubeera mu lubiri era n'abatuuma erinnya mbu omusinga ayina babayita kirumira mutima ekirumira mutima kirinka Museveni ate kirumira mutima kirinka kiri luddawa kirumira mutima era tewasigalayo n'omu kirumira mutima tewaliyo yadduka bali luddawa bakirumira mutima ebyo byazaakola Museveni mu mukubera badobi style tukere ku macha tulange tugambe over buli muntu alaba ku Museveni tubuulire kubanga eggwanga omusajja omukulu gwe tubadde tusigaza ddusi mu munoonye mu muleete awo we tulaga nzabera mu meeting zaabwe nze manyi nze kyovula I don't respect them anymore I don't respect them kubanga byo boogera mbiwulira okutya kwe babeera mu nkumanyi nabagambye ntya ku kalulu k'ekayunga ekyo mwe kye mulabanga ekitono kireetedde Museveni okuddira omuntu we amuwe ambuleera ne basaji we ambuleera n'omuntu we amuwe ambuleera byombi bibiri sebo bannange Museveni yeekoze ebintu mu kalulu kano wabula mwe temubiraba tukuuma obujulizi obutono n'obulinga obutono bwe tulinawo bwe bugenda okututuusa ku kinene buli lwoteerabira bujulizi mu Bayibuli wano buli lwoteerabira bujulizi okola ebyabannaggwano gwe tafaayo bana yalina obujulizi obubwe obweruweru tebitukwatako alina obubwe simanyi biki generation ekyuka Dawudi yayimirira mu Goliath nga Dawudi alina obujulizi butono bwakutale bubwe yekka yabumanyi teri gwe yali naye teri yamukwatirako ng'ataagula empologoma teri yamukwatirako ng'alwana n'eddubu obujulizi bwe yabutereka mu mutima ne mu bwongo naye Goliath yalina obujulizi obuwandiike kubanga Dawudi Abayisirayiri be baabumuwa ogambye ogenda kulwana n'omusajja oli mu muduzi z'otegeera bulungi oba totegeera mulingi bakola bwe bati kasita kuba nozengereramu kati nibwoti ne bakubuuza gundi onoosobola nti ani nagi yakuba golola ne babuuza golola abasaidi mira bamubuuza golola luddawa paaka mpya paaka nkadde ne bagamba golola mumuleka agende nga tebitegeera ali mulingi agamba paaka mpya paaka nkadde bwe bakukuba mulingi rifu okutegeera nti nno muoli akola bw'ati n'omugamba emu 2 3 emu 3 ng'amanyi ono ajja kusobola ono akyaliko naye kasita kukola bw'ati n'ozegendera noga wangi rifu ng'agamba ono mumuleke kaweddemu mu mutwale babuuza Dawudi byoyogera obimanyi nti eggwani nze Dawudi mutabani wa Yese zino mmeka emu ate zino 2 okakasa ogenda kulwana n'omusajja Sawulo n'amubuuza omusajja oyo omumanyi Sawulo yali amanyi obujulizi bwa Goliath yali tamanyi bujulizi bwa Dawudi n'amubuuza oyo omusajja omumanyi gw'ogamba okulumba nti ye yaani mumanyi Goliath kati gwe mumanyi nga Goliath nze kankubuulire oyo mulwanyi naggwano Bayibuli egamba ne ku kibatu kye yali alinako engalo 9 mmeka teyalina ngalo zino entuufu zino yalina engalo 12 mmeka genda wosomewo egundi yali alina engalo nga ziyitamu ne mu ngalo yali mu pantagoni bw'ati n'amugamba oyo omusajja alwanye entalo omumanyi Dawudi n'amugamba sangala kumanya gwe nze ze nwanyi ozimanyi n'amubuuza walwana wa mwana gwe n'amugamba empologoma yajja okukwata endiga ya taata nga sina bwe nannyonnyola taata nenjijjamu omwana gw'endiga nenjigusuuza
Saulo nakubamu awo n'agamba naye amaanyi g'empologoma agasobola okusinga kuga Goliath. Olimba mwana gw'okakasa. Gundi wamwe eri yakimanyi. Nayita Eliabu wamma kino wakiwulirako. Munange kajja ne kagamba mbuno kasuuza endiga. Namugamba ate si lwebo n'olulala nagijja mu njala za ddubu. Namugamba koyogedde nno osobola okugenda naye nze ngenda sigala wano nga ningiza sikuwerekera. Dawudi yakuuma obujulizi bwe obutono bwe yali alina. Bwe baali tebamanyi. Tukuume obujulizi bwaffe obwo bwe tulinawo obulinga obutono. Omulenzi yakkirira wansi mu kiwonvu gundi n'alonda ejjinja awo n'akabuulirawo emirundi egiwera. Mumanyiiwo. N'alondawo ejjinja. N'alonda eryokubiri. Goliath n'alaba omuntu omusiru atalina magezi. N'amubuuza naye mwana gwe. Mu bwongo obwo olina amagezi. Okola ki? Ojja gye ndi ne kwegamba gwe bwonda wanze omupantagoni. Nsobola okufa ejjinja. N'amugamba gwe kaana gwe ngenda kukwata ennyama yo. Ngenda kukwata omubiri gwo. Ngugabule ensolo ez'oku ttaka n'ennyonyi z'omu bbanga zikulyeko leero. Dawudi n'amugamba nange nkulumba mu linnya lya Katonda gw'osoomoozezza. Ejjinja eri amalala yagasigaza. Eri Bayibuli egamba yali alonze 5 weewaawo 6. Eri kubanga obujulizi bwe yali yabukuuma mu mutima nga bumumala. Obujulizi bukumala okutuuka ku kirala. Buli lwatuukanga mu kizibu jjukiranga wooyise ni kino ojja kukiyitamu ne bw'oba tolina gw'oli naye. Gwe tofaayo ekikola obubi kwe kwerabira kiri Mukama kyakukoledde. Mwe tuyise okuwangula mumanyi tubadde tulina olutalo lw'okuba opposition n'okukuba Museveni. Omanyi Besigye bwawulira kati nga mukuba Museveni we yekka nga Besigye tasobola muyamba. Mumanyi kye kitegeeza. Nabagamba politics ava waka mu bintu bya waka jjo nabagambye banzija mu kidaala nga taata awulira obulumi okuŋŋaana sivaawo. Taata yayagala ndye ku luwombo nduwulire. Taata yawulira ennaku nga bantwala nkaba bantwala naye nga taata tasobola kunnyamba kubanga ali ku buko. Taboggola awo ku buko taboggola. Senga yali ali mu byambalo tebandinzijeewo. Senga twali ku mbaga yamula ne bwe bwandibadde buko naye nga si ye mugole. Wallahi tebandinzijeewo wakiri embaga yandisaanyeewo. Naye wali taata yeefuga. Besigye yeefuze ne tutaagula Museveni nga Besigye alaba. Ekyaleeta Besigye ku protectinga Museveni. Mumanyi Museveni mbabuuza Mugisha muntu jeno Museveni yandiyiyenga emmamba mu kalulu ne tugamba yeraliikirira jeno munne kubanga ne Mugisha muntu Yusu wakusaaga jeno. Museveni mutuufu okweprotectinga bannange anti tayinayo representative Kayunga. Besigye tayinayo representative. Naye mumanyi abasajja abo bwe bawulira nga Museveni yali ku front line yali ku battle wali. Mumanyi bwe bawulira. Era tebakulimba mbuno basanyufu. Balumwa nnyo okulaba nga abaana bataagula omusajja omukulu naye nga tebasobola mutaasa. Naye we are going to vaccinate bannange oluzungu the junta. We are going to vaccinate him. To vaccinate ekimu ku byo. We are going to vaccinate the junta. Yes, we have. Tuteekwa okugema omusajja oyo akajenjegula akazinya atanywedde. Ono omwana yagamba waliwo n'omusajja sekandi yagamba. Waliwo omusajja Enjo sekandi. Oyo yayimbanga ne kafeero yagamba. Mbwe muno olusala ebyayi ku nkolo luleetera Munyera kwandaaza naye Munyera yeekweka mu kitooke. Kakati bw'ogenda n'osalako ekyayi bw'oti bannaye nga Munyera yenna adda ebweru nga Munyera abonaabona omusana gumwokya enkuba emukuba kubanga abadde yeekwese mu kyayi. Kati olwasala ekyayi ku nkolo lwaleetera Museveni kwandaaza. Besigye yali akweka Museveni
wali tosobola kutegeera true characters za Museveni nga Besigye wali mumanyi omulimu gwe tukoze okuba abantu abo bajja waawo mumanyi lwaki abasajja abeegye emyaka gyonna baagaana omuganda yenna okubeerako president general w'ekibiina mumanyi lwaki mu biseera biri Sebaana baazoganya Sebaana musajja wattu yeyeegaganula mumanyi ebizibu Sebaana bye yafuna abaana abo bagundi mabicce n'afuuka mabicce naye olusala ebyayi ku nkolo luleetera Munyera kwandaaza naye abantu bannaye Museveni ogenda kwa nkubuulira anti ekyayi twakisala kati wamma gwali mu kyalo ofuna ekitooke ogenda osaleko ekyayi oba ekigogo ekiringa ekyegogombodde okuva ku kitooke bweti okisaleko olabe emisinde gya Munyera mumanyi Besigye bwawulira kati nga Museveni mumukoze bwe mutyo tetwategerako ku Museveni mutuufu nga Besigye waali era buli muntu eyasala eddiro naddamu NUP nga weekulubeesezaako ku Besigye oteeka okutukolera apology ogiteekewo wano either naddala nga wakikola tokimanyi tugambeko nti no sorry otherwise tusobola nawe okukuvacinatinga the same way bannayuganda temutya ebiriwo tebibatiisa nedda bwe tuba tutuuse ku feesinga Goliath mujjukire bwe twakwata Uganda ne tugijja mu njala za Besigye mujjukire bwe twakwata Uganda ne tugijja mu mikono gya opposition kubanga Uganda yatuuka n'ekyawa Museveni nejja newumulirako mu kifuba kya Besigye negamba maama kasatu na Besigye bannaye nga Besigye ye Museveni waliwo abaana bakikola batya ekyenyi kya Museveni amaaso ga Besigye omutwe gwa Museveni bannaye abaana babikola batya ku kompyuta nange simanyi ekyo kyennyini Uganda yonna negamba katuwumulireko wano kasita Besigye waffe waali Besigye n'alyoka atuwa haaga ennene ne tuwumulirawo emyaka 20 Museveni yandituuse wano omwana amala kuva Magere n'ayingira olusuku n'alyoka asala ekyayi ku nkolo n'asala ekyayi ku bitooke nendyoka nkulabira Munyera bateeka okutuuka ng'omuntu awagira Museveni amuwagirira mu kisenge tuteekwa okulaba ku ballot paper awantu mu by elections nga tekuliiko candidate wa Museveni bateekwa okumuyita okunoonyeza candidate wa akalulu mu kitundu Museveni agaana okujjawo ate njagala mutegeka akalulu nabako bategeka akalulu k'Emityana nabagamba nabako bategeka akalulu k'Emityana mwenno musaaga kino kyekisanja ekisinza okuluma abalamuzi tebalidde ku nguzi kubanga batya dole babadde bali enguzi gundi awaabidde gundi owa FDC awaabye ate owa gundi awaabye owa DP akkiriza ate kakati ajulidde enguzi nebeerawo ne tubeera mu katemba wa myaka 5 naye olusala ebyayi ku nkolo luleetera Munyera kwandaaza weerale Yesu okujja Yesu yebala okujja bannayuganda temutya ebyo bye mulaba bye tusize awo wetuli His Excellency yagambye bwati baddembe okubeerawo babaagala ye ensigo gyeri yamera dda Kyagulanyi yagamba singa bannayuganda bazuukuka at least 75% yasaba 75% muganda wange akalimi kali mukugwayo 360 paichati eweddeyo temugeza ne mwenyooma temugeza ne mukkiriza abantu ababalaga nti temulina kye mukoze baagala kubakuumira mu butekkiririzaamu gwe bw'oba ojjukira nti waliwo empologoma gye wasuuza omwana gw'endiga Goliath osobola omuyimiririramu kituufu abaagala okutta Yesu we bali baagala kutta Yesu ne Lazaro yali bujulizi okutta Ligase baagala kutta bombi
aba basajja batuulira ddala ne bateesa naye bayibuli egamba mbu abakopi baakuulumuka abakopi anti omanyi ffe tusembayo okutegeera naye ate bwe tutegeera muganda wange ffe tusembayo okutegeera abo abayivu baategeera dda nti Museveni yabba abo abayivu bakitegeera dda naye tebalina busobozi oba omuntu bw'asoma ennyo abeera ki oba ndekeyo okweyongerayo okusoma oba omuntu bw'asoma ennyo asiruwala abo abayivu babitegeera dda abakopi ne batabitegeera abakopi lwe babagamba nti aha doli wamma temwakitegeera nti baba no bombi babiri we bali Yesu ne Lazaro Bayibuli egamba abakopi ne bakuulumuka abakopi bwe bakuulumuka ne bagenda wali ne balaba ne bagamba kana akasajja tetulina we tukadda nti tubatte kubanga era Bayibuli esomesa nti baali tebazze kulaba Yesu yekka aha bali bazze n'okulaba Lazaro ate baali tebazze kulaba Lazaro yekka aha baali bazze n'okulaba Yesu ne bagamba tubatte babiri omuntu awone naye ne gye bagendera okutta Yesu basigala bamutwala mu destination abasajja bakoze kyonna ekisoboka okulaba nga His Excellency tafuluma waka kumbe bamututte mu destination obwo bwe buzannyo obusinga omukolera kale bannange bandi mulese nze mba kubanga nze Museveni nandirese oyo mwana ne anti ngenda kubabba nembaleka ne muyisa ebivulu byammwe ne mwetolola ne mugira bwe muti ne mugira bati nenkabba scientifically ne ngamba gwerangirira ow'NRM naye kakati nne bwe bamulangirira ekintu kyayise naye dino wayi omwoyo w'obusiru Bayibuli egamba bweti awo omwoyo wa Mukama n'ava ku Sawulo omuzimu omubi ne gujja kubanga oteeka okubanga olinako omwoyo ogukuliko omwoyo bwakubeerako omuzimu tegukubaako omwoyo bwakuvaako ng'omuzimu guyingira Bayibuli egamba nti awo omwoyo wa Mukama n'ava ku Sawulo omuzimu omubi ne gumuyingira n'abamagye ne poliisi batuuse ekiseera ne baswala abantu babagamba eki nti nno ki abo NRM batuuse jo gundi Nakangubi yagambye bw'ati gundi ng'ali ekyankwanzi naye lwaki naffe temutulabawo iffe ababoogera ne ku leediyo tugenda ne twogera n'ebyekisiru tumala gayogera ku maleediyo tumala googera n'ogamba bamperezeyo n'owa NRM anyambeko ne bagaana waba ba NRM abo balaba osobola okukola puroguramu n'omutegeka n'omugamba tugenda genda egindi ku leediyo n'akulimbira emyezi egi n'atalinnyayo ekyo abo abantu muwulirize bye boogera mujja kujjamu ki kye bali n'agamba naye owa opposition omugambako nti owange tukwaniriza wamu osobola okujja ku puroguramu egindi mbwakubira amasimu okufa obufe azuukuka n'okumwenda bannange kozi mwangambye ddi lwenzija ku TV mwangambye ddi lwenzija ku leediyo kuba ffe betwogera weebiri nti owa NRM akulimbira emyezi 3 nga ne puroguramu yaggwa naye ye n'asigala ng'akulimba nga tukimanyi nti ne puroguramu olunaku lwayitako n'omutwe baaguvaako dda kati bateesa mulala wabula n'amala n'agamba bw'ati bannange kula kuba Uganda tulina opposition senga bannaye twabadde ne opposition NRM yesinga okumanya amaanyi gaffe mukuume obuzito bw'obujulizi tugende mutemufaayo ku Goliath ayimiridde mu maaso gaffe bw'oba wali oggyeeyo omwana gw'endiga n'ogujja mu kamwa k'empologoma ng'oyina obujulizi wajja omwana gw'endiga mu njala z'eddubu ne bw'oba wakuba omusota n'ogulemesa okubojja endiga ne bw'oba wakwatimba wagiba n'ogiremesa okumira endiga obwo obujulizi bwokka bw'oba okuuma bugenda kukutuusa ku kirala Dawudi yakuuma obujulizi bwe akalinga akatono k'oyinawo ke tutuuseeko gwe k'oba okwata kuba abasajja babbye akabonero kaffe ne bakawa baasi mugamba buli ate kati tetukyalwana na Museveni tulwana na institutions ne Museveni yavaako mukalulu tukuba electoral commission namba ne tugikuba ku ttaka tukuba justice ne tugikuba ne tugiteeka ku ttaka batugamba ki ukyatugamba ki batuwaniranga UPDF ku biseera bya Besigye era ffe tulina amagye agasinga empisa abaana baffe balina empisa kumbe empisa z'abasiiwuuka dda
bagenze Kongo nnaku 2 bakakwata abakazi 7 n'abembuto tebabataliza naye ku mulembe gwa Besigye abaana bafe abanyina empisa era nga ne Besigye akyogera no mu campaign abaana ba UPDF abo abayina empisa ennungi abaana abo abayina empisa ennungi bannange era nga bagamba Museveni newankubadde ayina abamugira abakola ebikolobero naye bambiyo UPDF kati muganda wange okusanga owa UPDF osanga kifeesi okusanga owa UPDF wakiri osanga kifeesi kuba kifeesi ye bw'omuwezize kifeesi ye ngolo n'omusango olina okuba ng'olinamu ye omugjamu mangu kasita omugjamu kiba kiwedde naye owa UPDF naye nabo batandise okukwatibwa ensonyi bagamba kati bannaye tukole ki kakati bannange kuno kulonda oba kiki mukuuma obujulizi waliwo ayagala okutta Yesu ate ne Lazaro naye tajja batta Yesu okumutta oba omutuute mu destination kubanga yajja kufa okujjako nga Yesu yajja kufa gwe buli kintu kyokola Kyagulanyi politically ekimulumya ye destination kati oyina kumuyigino walinga nze senga naliwo mu biseera bya Yesu nanditeese etteeka ne mbagamba oyo omusajja temumutta mumuleke afe bibye ne tulaba Yesu amaanyi ge gye gava amaanyi ge gaali gagenda kuva mu magombe era Yesu yanditidde nnyo nga alaba essaawa zikya gundi aganye okumulyamu olukwe gundi Yuda nandiyisize etteka ne ŋŋamba ababodaboda bwe muba muzungazunga making sure mubootomera Yesu taliimu kubanga nsobola okumutomerera awo gundi n'afa accident era kyali n'akituukiriza ne ŋŋamba temumukwatako mumuleke Yesu n'akaddiwa n'akootakoota anoonya abamutta tabalaba awo geemu yali ewedde destination ye kwali kufa ebyo mmwe abankabirira mu bubokisi bannaye Kyagulanyi abonyeebonyera abasajja bannaye mulaba Kyagulanyi musajja wattu Yesu yajja kufa ate sigamye nti Kyagulanyi afe mumanyi gundi abamu bankwata bubi mulimu abantu abajja mu kirasi nga si battica nze nabagamba ndireki kyala nsomesa basomesa wamma mukitegedde Kyagulanyi yakimanya okumanya Kyagulanyi yakimanya omanyi Yesu yayogera ebintu eby'omu ngero yagamba bw'ati nti mu nnaku 3 nsobola nja kumenya ekkanisa njizimbe mu nnaku 3 ne bagamba ne bannange abasajja bazaala naye Yozefu yazaala omulenzi ekkanisa gye twazimba ekyalo n'ensi twagizimbira emyaka 7 omulenzi omu agambye asobola ogizimba mu nnaku 3 tebategeera Yesu kye yayogera His Excellency Kyagulanyi bwe yali yebaza abantu b'Ekyaddondo muwa akalulu yayogera n'agamba ekkanisa ngenda gimenya ngizimbe mu nnaku 3 ensi teyakitegeera yagamba bw'ati nzize ndi mulenzi muto nina ssente zange mwangaggawaza nga nkyali muto nzize sina kye neegomba genda ze mu parliament bo bye balwanira okufuna mwabimpa ndi wa myaka 25 naye basobola okumenya amagumba baswana okunzita bagenda kunkola kyonna kye beetaaga ye yajja akimanyi wabula mmwe bwe bamusibira ewaka ne mukuba enduulu ate ekyo nakyo mwakyerabira n'agamba naye wamma babi gwe babanganga bakaaba wamma gwe tokaaba kubanga omanyi gy'ogenda ogenda kubeera first lady ko namubuuza ompaddeyo wamma ŋŋende ko babi nkuwaddeyo babi n'amuwaayo mmwe mukaaba maama bamusibidde waka mubalabe bambi kataata tekayina yadde emmondo destination ya Yesu eyo gye baamutwala ye yali destination Yesu baba kumudinayinga kufa ffenna twandifudde senga omusajja Piraato yagamba wamma bakute ddayo waliwulidde Yesu bw'atema omulanga nga ddiiru eganye okutuukirira pete omusajja Piraato abagamba mutabani wa Yozefu wamma ddayo nkutadde wandiwulidde Yesu bw'atema omulanga nga ddiiru eganye okutuukirira Mukama bawo omukisa
Katonda wa Ibrahimu ne Isaka ne Yakobo nkwebaziza olw'ekigambo ky'olunaku lw'olwaleero Mukama. Mukama tukwebaza olw'obujulizi bw'otutuusizzaako. Mukama otuwadde obujulizi. Mukama tukuuma obujulizi bwaffe. Bayibuli egamba Yesu yaddeyo n'atambula n'agenda alaba ku Laazaalo ne bafumba. Abaali bawakana kati ate be bafumba be baagabula. Era bambi nga Maliza ayitawo awo ne bagamba oyo ye mwannyina w'omugenzi bambi. Oyo ye mwannyina wa Laazaalo n'ababuuza ani anjogeddeko? Munjogerako? Mubadde munjogerako ki? Nze mwannyina bambi. Nze naye nga luli yagamba bannange temujjaawo kiwunya. Tukyali wali alya ali mu butaala. Munnange oyo yamuddako. Oli. N'alyoka ali obuyinja nga bwe yeetala afukirira amazzi. Agenda anoonya aleeta ensaniya za piraawo. Yoyo munnange eyo atuwadde amazzi. Oli atuwadde amazzi. Yoyo Maliza yoyo yaliwo ng'azuukira. Yagamba nti temujjaawo jjinja kati ye yeetala lwaki? Olwa Laazaalo omulamu. Olwa Laazaalo yazuukira. Naye waliwo ate Abafalisaayo, waliwo bali bakabona bo bagamba bwe bati. Bakabona bo bagamba okufuna ku mirembe abantu okufuna ku mirembe wano wetulaga. Bano babiri balina kufa. NUP erina kufa n'abagirimu. Nedda NUP tefa. Nedda ssebo. Balowooza bw'okwata Kyagulanyi NUP ewedde. Bannange ne bwatabaawo jjo twagambye bwe tuti. Musa ne bwatabaawo Isirayiri esobola okusomoka. N'esomoka River Jordan. Musa yaliwo tebaasomoka. NUP bwe yatuuka tekyalina nnyiniyo. Etambulira mu mitima gubeka kutanda n'olinnya Franka n'omufootola. NUP ebuuka n'emuvaako. N'egenda ku mulala. NUP kintu kirala. Gubeka kutanda notta Mutyabule ng'ebuuka ng'edda ku mulala nga gwoziika Mutyabule. NUP esigalawo. Naye Yesu weebala okujja. Yesu weebala okujja. Mukama weebala okutununula mu mukono gw'abasajja bano. Mukama tulabyeko ku kalulu akataliimu kigambo Besigye. Mukama tulabyeko ku kalulu akataliimu kigambo UPDF FDC. Mukama tugenda kulabako ne ku kalulu akataliimu kigambo UPDF. Very soon, mark my words. Nga bwe mulabye akalulu akataliimu FDC. Akalulu akataliimu kisumuluzo mwali mukalabye. Walaba ekisumuluzo tikinga. Ekisumuluzo tikinga. Anti ekisumuluzo tikinga. Ekisumuluzo tewali. Naye Yesu weebala okujja. Yesu weebala okujja. Naye Mukama otununudde mu mukono gw'abasajja bano. Kati oba tukola ki? Naye amakungula gatuuse. Weebale nnyo Mukama otununudde mu mukono gw'abasajja bano. Mukama otununudde mu mukono gwa Setaani. Setaani luli yali atuma butumi kati yeesitukira. Kakati ate Setaani kakati bw'alemerera atumaani. Kati Museveni yennyini ye yasituka ye yajja bw'alemererwa atumaani. Be yatumanga luli baliwa. Baafa tebaliiwo. Naye Yesu weebala okujja. Mukama yatununula. Omwana yayimba n'agamba yansumulula nze ulujegere omulabe Setaani kwe yali ansibye. Mukama otusumuludde. Ekitiibwa n'ettendo tubikuddiza mu linnya lya Yesu. Amiina. Mukama nsabidde abantu bonna abalumizibwa. Nsabidde abantu abaweddemu amaanyi. Baddemu amaanyi. Bayibuli egamba nti omwoyo wa Mukama ali ku nze antumye eri abo abaweddemu essuubi. Waliwo abasibiddwa nga bali mu makomera ag'omwoyo n'ag'omubiri. Waliwo ali mu kutya alaba kayunga kati Uganda eweddewo NUP eweddewo. Nedda. NUP ekikulu kati ate muleka mbabuulire nga bwensaba. Ekikulu kya NUP olwaliro ne bwe bakalulu kano gundi ne balangirira owaabwe emirandira egisimbiddwa mu kayunga ogitegedde leero. Omanyi akalulu ke kayunga abantu bekazuukusiza aba NRM abakyaye NRM. Omanyi abantu abatya okuswala.
omanyi oyinza okuba nga oli musuubuzi n'ogenda n'osuubula luutu n'oleeta ebintu luutu oyo yonna neekusala naye ng'otegedde kiki ekikusazisiza nomanya bwe nagenze egindi nalidde nnyo empuuta kubanga nalalidde empuuta ya mitwalo 7 ate nagenze nengenda nsula mu loogi ya mitwalo 15 kati eno luutu ekusaze naye eddako otegedde kiri kyabadde kitya ekyo kikumala eno luutu ekusaze ebeera ekuyambyeko okugjayo luutu ziri ezigenda okudda ezijja ziri kuba otegedde wawe wasaasaanyiza ennyo kaakati luutu gy'ogenda okugira ofuneko si yenkulu eno yakusala yekuleetedde okufunako leero Mukama nkusaba otubikkule amaaso Elisa yagamba Mukama ono omwana gekaze mubikkula amaaso alabe mwaba NUP Mukama babikkula amaaso mulabe nti NRM eyagala kubeera ku kabonero ka ambuleera ekyo kikumala okutegeera ambuleera kyeki wamma Mukama weebala okujja Mukama nsabidde abalumizibwa nsabidde abantu abalina ebizibu Mukama waliwo omuntu alina ekizibu nga tasobola kukibuulira mwana wa muntu ne bwe kuba kumutaafa naye nga takyogedde tayinza kibuulira musumba we tayinza kibuulira maama we tasobola kibuulira bba tayinza kibuulira mukazi we tasobola kibuulira maama we tasobola kibuulira taata we tasobola kibuulira mukwano gwe tasobola kibuulira mwana we ekizibu nga kimuli ku mutima afa nakyo wakiri okwewa obutwa n'afa mu linnya lya Yesu kimuve ku mutima kyonna Mukama kisiimule okwata rabba okimuggyeko waliwo alina ebbanja nga bw'aliwulira yeekanga Mukama mutaase ayite waawo mu linnya lya Yesu Mukama sisinkana abaana b'abantu ebitunyiga bingi kubanga ensi gye tulimu yagwa eddalu abakulembeze batudde Mukama omanyi nti e Uganda ministry ne government bayisa supplementary budget supplementary y'abadokita ne bagirya badokita wamma mweyongere mu linnya lya Yesu mwana wa Katonda yenza bina tusabye amiina gwaleyo gamba nti ayi Mukama olunaku lw'olwaleero mpulidde ekigambo kyo nenzikiriza n'omutima gwange nenjatula n'akamwa kange nti ndokose Mukama ndokose mpa omwoyo omutukuvu annungamye ntambulire mu butukuvu n'obutuukirivu mu linnya lya Yesu mwana wa Katonda yenza bina tusabye amiina Mukama banjagalire Mukama bakole bulungi mwagale nnyo Mukama ne Mukama baagala mugezeeko okutambulira mu butukuvu n'obutuukirivu kamba buli tusobola okukyusa Uganda etandika naawe gwe kasita okyuka Uganda eba ekyuse gwe kasita okyuka n'oleka biri byonna byobadde okola Uganda eba ekyuse kuba kakati uwire ow'omu NRM si ye wire wa NUP wire wa NUP international preacher za international za preacher naye wire wa NRM mubbi bw'omulola badduka wire wa NRM nga mukubba akalulu era NRM ngegamba bugambi tulinayo wire waffe tulina abaana betwayimbanga edda akabani sala akabani kundongo olutusamba omupiira oyo wire nga NRM awe manyidde wire waabwe naye mu NUP ne akutanda nonjogerako nti ndi mubbi mu NUP so n'okuyita omuliro ne guva mu ggulu ne gukwokya ng'ogweriya ne gukugwira bwebbu bakulaba otuntumuka okukyuka kutandika naawe Mukama bawo omukisa tusisinkane enkya Mukama bw'aba yagadde sigadde nze Espia Simu wire Bible and Politics I sign out.